Awe wa weza nyo weza dala nze umurangiro mchwezi nampera Irene nalungu nampera Irene umuzirango ogamye nti wafuna obubaka ngo inako joli eyo waliwo omutowo nalubowa kakati mutowo nalubowa nga muli omulimu nna munyumya muno banga aseka muto unalubwa na kugamba yese saachi no yese saachi ife wano senga na mwanje ya tugambo ino mutimu mubi ino mubuza senga na mwanje ya bagamba nti oli na kugamba ya tugambo ino mutimu mubi gotola banga tetukwagala utwesiba ko bwesibi kati gwe no mubuza senga na mwanje nabakola ki yese nga namwanje namukola kyo kubagamba nti nyina omutima omubi kati oli nagamba fe batugamba nti oyina omutima omubi kakati obubaka obuno obuvaamu nga abewamwe bakuwa derevo weyongere okufuna obubaka obulanga olaba mulinako omuli ate oyinayo basenga ababalala singa nakyejwe kakati wano mukubane basenga abo bano banakyejwe nga kirabika mwafumbye ekiringa kijjulu mmere matooke munyige ani nga matooke ago nga galabika mwagafumbye munyige naye nga matoototo tegayidde bulungi no nga si makulu bulungi nga si makulu bulungi kakati wabaddewo omuvubuka eyabadde agaba enva yabadde kusefulya yenva naye ng'olaba agujubana so wagenze okulaba abaana ab'obuwala bonna ab'enju bazzukulu ba mulyabulo ekyo nno kyekikulaga bantu tubagamba wano omuntu otegeera ddi eggwanga lyo owulira omusajja bamuyitanga mulyabulo ng'atoolanya nti ndi muzzukulu wa guuni nange ndi muganda kakati wagenze okulanga abaana bonna aba bazzukulu ba mulyabulo ab'obuwala bonna nga byekuŋŋaanyizza kyova ogamba ssengaawo nakyejwe ye ssenga bano abaana kyazze kitya bonna okwekuŋŋaanyiza wano bonna beekubidde masimu ko ssengaawo nti aa taata we yabakubidde amasimu n'abayita nti bajje bonna abaana ab'obuwala balondeko omwana aliko empewo n'ogamba yi basobola batya okukubira abantu abeebule n'ebweya ne bajja ne bakuŋŋaana nga nze ndi wano tebaŋŋambye kitegeeza siina mugaso nzireyo n'akugamba nedda n'agamba nti mukuŋŋaane nti senkulu yayingidde edda yatudde edda ayingira munda nti bagenda kukuba eŋŋoma jajja oba empewo zo zijje zisalewo zironde gwe zironda kakati bwe wagenze waggukidde ku ssomero liri eya pulayimale gye wasomera 1912 kakati ogenda okutuukayo osangayo omwana omuzungu myaka nga 10-14 n'agwa omwana omulenzi oyo ng'agudde so bwe yagudde wamuwadde omukono n'omusitula wagenze omuwa omukono omusitula ng'azitowa n'oddamu n'omuwa omukono ogwokubiri n'omusitula n'asituka oba okyakola bw'oti n'olaba omusomesa yakusomesaako n'akubuuza ewaayi wadda wange obuliridde okola mulimu kiko gwe ndi musomesa n'akubuuza lwaki tozze wano tewajja wano n'osaba omulimu n'omugamba ekituufu omulimu gwo mbadde ŋŋenda kujja naye nsanze omwana ono ng'agudde nga sisobola kumuleka ndooza nampeera Irene obubaka bwe butyo bwe bubadde kakati nyabu olugero lwa jjajjaawo gye lutandikidde nga jjajja atandika okuwa omweso naye tubasomeseza ebbanga ddene nga tubagamba nti
omwana aliko ensonga yagala oba toyagala kale ku kikumi waliyo abaana nga bataano famiry nga ddala kituufu ziba zibaagala amazima gali nti baba tebakwagala nnyo olw'ekyo ky'obeera oli kyokka tekibeera ku ggwe naawe gye emyoyo egiba gyakulonda gye giba giri gityo liba bbanja liba likulumiriza okutambuliza otuukiriza ebyoteekeddwa okutuukiriza buba buli kyanga bakwagala kakati okusinziira ku bubaka bwono naalungunampeera bannamukutu abaliwo abatuwuliriza n'abalituwulira mu byeya byonna ebiriddawo oliwuliriza odiyo eno oliwuliriza omusomo guno ogaye nti musajja yali eyo nga muzeeyo mulangira omucwezi yasomesa ng'agamba nti omwana yenna ng'aliko amaanyi g'obutonzi omwana yenna nga yenna nkulu bayisinkulu omwana eyalondebwa ewaabwe ne bw'oba mucwezi nga gwagenda okutuula mu nsonga z'ewammwe okulungamya ekika olw'amaanyi gali amasukuluma agabeera gakuliko amaanyi ago gakufoosinga amaanyi ago gakutuulako ne gakusojjesesa ensi yonna n'ekika ekika kiba tekisojja ggwe wabula amaanyi gali agaba gakutuddemu ge gakuleetera ensokuwalana kyokka oluvannyuma lw'okukola n'otuukiriza otuuka kakati ekireetera abantu abo ab'ekika ogamba nti abantu abo baba bakusojja oli mu bubaka bw'ono naalungunampeera muganda we Nalubwa yamugambye weesesa ki wano nga ssenga namwanje yatugamba nti olina omutiimu omubi ebyo bibaawo mu families era famiry tezisobola kweyaggala kyenda era famiry ebiseera ebisinga omwana aliko ensonga zimusojja era kyangu nnyo ab'ewammwe okutambula nga bagenda ku basawo era ne bakukwasa nti ggwe mulogo naye ng'ekikuleetera obulogo amazima gali nti maanyi gali agakutuddemu ebbanja liri erikubanjibwa singa otambula n'otuukiriza abukya ku makya nga tewakyaliwo n'abaali bakuwalana mu kika obaolio nga batandisa okukubira kasimu kati gwe lunampeera basobola okuwalana n'omwana wo ne bwomuleka nga bamuwalana amazima amatuufu kubanga senga namwanje kati ekyo kiri mu butalabika ne mu bulabika mu bulabika ab'enganda beeyawulayawula dda naye nga teri kitwawudde nga nsonga z'awaka families kati bw'okuŋŋanya families za afirika wano olwaliro mu nsi zaffe eza afirika nontono e uganda wa country naye okugatagata noga nti kakati nti kati nga obubaka bwa naalungunampeera nti nagenza okulaba ng'abaana bonna bazzukulu ba mulyabulo abawala nga bakuŋŋaanye era ono nampeera gwe baagaye nti senga namwanje yatugaa nti olina omutima omubi era abaana abazzukulu ba mulyabulo bwe bakuŋŋaanye nga kitaabwe yaabayise era nampeera tewayitiddwa kati era awo omuntu oba tusobola kutegeera kati ekyo kintu ne mu buliwo kisoboka okuba nga kikolebwa bulungi era ng'ono nampeera ewaabwe nga baagatta nabo batono okitegedde nga baazigatta nabo batono ate nga sinampeera yekka jjasse omuntu aliwuliza odn ategeere nti lwaki tuba tuwalanibwa beebo abaana abaliko obulonde kubanga ono yatuuse okubuuza sengaawe nakyejwe wemutuukidde okkubira abeebule neebweya bonna bakuŋŋaane ekitegeeza nze wano siinaawo mugaso ekitegeeza nze wano siinaawo mugaso anti bakuŋŋaanye baagala kunoonyaamu mwana aliko empewo kakati ebiseera ebisinga omwana aliko empewo ajja luvannyuma jjajja omumala okutuula nga bakuba embuutu
Ebyeya biri ebyayita botwali nga tukyaliko eyo muzi junior wabangayo nina akayimba kajjajja kennoonya naye lwakuba kanzirisiiko naye kano akayimba ka bebi akanasale tulatula wakati ojolondo oyo gwolonze nze nonze nampeero wange gwe ndifaana ye nonze nampeero wange ye musika wange tula tula wakati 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 tula tula wakati ojolondo oyo gwolonze olwono tuli mukulonda mu nju ya mulyabulo nze nonze nampeero wange ye musika wange nonze nampeero wange gwe ndifaana ye olwo nga bannalubowa babasudde okitegedde kakati awo jjajja nga ye yeerondeddemu omwana aliko ensonga olubeerera bamuleka omwana aliko ensonga tebasooka kubukuta naye olw'ensonga nti baba balimu akantu nko akamuwalana kati bali baba babasudde bali omuzimu gulonze oyo omwana aleka ensonga ajja luvannyuma bamuleka aleka emabega kubanga baba balimu akantu akamuwalana anti gwe mulogo w'ekika kati gwe kwata wuliriza odi yenu buli muntu gwebaga nti gwe mulogo w'ekika oba badde tonabakwemanya nzukuka wemanye nti gwe abatuddeko amaanyi agakuba bali bonna babeera batambula ku basawo baba batambula nti tutambuza nsonga naye ng'ate buli ddiiro gwe kubatuula babagamba waliwo omuntu asigaddeyo waliwo omwana asigaddeyo oba waliwo ow'ekika kyammwe abatambulirako kati ow'ekika ng'omuntu yagenze ku mugango w'ekyaggwe bakwasa ggwe naye yagenze mawogola akwasa ggwe naye yagenze busoga muyiga ng'akwasa ggwe kakati omanya si ggwe gwe bakwasa era abantu b'ebika tusaba abantu abaliwuliriza odiyo eno oba kati oba myaka jadda oba myaka giribaawo omuntu ono gwe muba mukwasizza si gwe muba mukwasizza wabula omuntu oyo yabeera mu kifaananyi ky'abajjajjammwe bemunoonya era baba bakkaliridde mu muntu oyo yensonga lwaki buli mweso guba gumwetoloolerako ansi ebaki omuntu oyo yabeera ekinyusi ky'ekika naye obubuyabuya n'okulabira okumpi okw'ensangi zino omuntu oyo ekifo ky'okutuula nimuga bannange tutuule oba bajjajja batudde ku gwe nti ye oba abacwezi bewaffe baalonda ggwe nti ye tutuule tulabe bwe tutaanya ensonga zino tutuule tulabe nti ensonga zino tuzigonjodde tutya era abakulu baagala ki bw'oba mucwezi nti baagala genda mu lulembo nti ye tugende mu lulembo tugende otuule ku mukeeka ddala kituufu tunaabeeranga emabegawo ebyo ensangi zino eziweddeko emyaka nga ataano emabega ku kikumi bajjajjaffe badde nga bakuba embuutu lubaale najja obakuwanga mayembe omwana omulenzi n'agenda ku butende bwa mayembe ne babutendeka era n'agawanga era ne gakola okitegeera naye kakati obudde buno kati omutendera ogwo gwaggwaawo omutendera ogwo kabaka yaguggyawo kati ate omutendera ogwo gwe guli mu kkuba ensi kati tubale yaddeyo ku butonzi ku lubereberye nti ye tulina kukola tutya tulina kwebakirira nsonga zino okitegedde tulina kwebakirira nsonga zino tusobole okufuna ekituufu kyazo yensonga lwaki bali abaana bonna beekuŋŋaanyiza ggwe nga bakusudde era ojja luvannyuma anti ettuufu liva wala singa abantu b'ebika bategeera abaana abo ate era ne kano mukategeere bunnaku tuka basomesa lubaale ono alonda nnyo abaana abazaaliddwa obw'omu nnyo omwana ono ajja mutika obuyinza bwonna
abalabira okumpi bonga balosa nti byakwegulumiza byakweraguza. Abaana nga basaliddwa wabweru, abaana abo babeerako enkizo ey'enjawulo okusobola okuddamu okuŋŋaanya ekika. Kakati nampeera ansa y'obubaka bwo, olina kukwebaka kukola nsonga mu bulambulukufu. Mu bulambulukufu. Era nampeera ojja kuwalanibwa ekika kyammwe singa oli batokoze ensonga zino. Niwe twogerera kati nga tetunnaba na kubira paapa ssimu era ekika kyo temukyakwatagana bulungi, si bonna ku baganda bo ne basenga bo ne bataata bo abato batuuka bwennyini ne bakuvaamu. Anti bwebalaga balaba nti gwe kizibu. Buli obalaga balaba nti oli kizibu ku bo. Okitegedde? Naye nga tobeera kizibu. Ekizibu kiba kyakutuula butuuzi ne muwuliziganya ne mukkaanya ne mulaba ensonga zino muzitambuzza mutya. Omwana ono Omuzungu gw'olabye. Kati before nga tonatuuka ku Muzungu olaba akatundutundu nti tukuŋŋaanye ne bassenga ne bazzukulu bajjajjaffe mu lyabulo. Ekikolwa ekiraga nti mulina okutuula ng'ekika. Tukoze tutya okusobola okwenunula? Naye nga mu by'okwenunula ekika ne bwe kirigaana nampeera wano twagala owulirizeyo bulungi. Gwe bw'otalikola nsonga zino olibonaabona nnyo n'omusajja olwaleero akugenda kaali kuvaako. Olituuka okufa obubi. Wuliriza bulungi odiyo eno n'okuddibwamu okwo n'eri abantu bonna abali mu lubuulwo abakufaanana okuva mu bika eby'enjawulo. Olwali twogera ku kika ekyengo. Naye okusinza ku buno obubaka bwe busengekeddwa, akabonero akakulaga nti singa oli batokoze ensonga zino ekika ne bwe kirigaana, olituuka okufa obubi nga n'omwana gw'ozadde gwe wasindikira ajja kutuuka ekiseera akulaga wabula naawe maama twesonyiweko. Ki ekyakutwalamu ebyo ebintu? Bantu balokoka, bantu bagenda mu mizikiti mu bamasayi ne babasabira. Olina okwerwanako nkoba za mbogo zijja zokka mu bunnya. Ekika kyo bwe n'osobola okukituuza ne kituula ne baganda bo ye bagala tugende mu butuufu mu lubiri tubeeko kye tutegeera ekisingawo. Kirabika nno obudde bwatuggwaako. Kati ate jjajjammwe ajja n'aba obubaka bwe buti hano jjolwogo ffe tunyumirwa nnyo kati ng'ono bw'oba mukyala gwe nampeera oli mufumbo. Kwata odiyo ze tukuzeemu otuulawo ne balo. Mugambe mutufu wuliriza okusinza kubaka bwenfuna. Wuliriza omulangira byanzizeemu. Tukoze tutya kubanga n'abaana be tuzadde tetujja kusobola okubafunamu. Okitegedde? Kati nampeera okusinza ku jjajjawo bwakuwooninga. Si bannyoko bali kuvaamu, si musajja gw'oyagala ali kuvaamu n'abaana b'ozaala bali kuvaamu. Olaba n'ekika kyatuuse okukuŋŋaana n'ekitaawo kennyini. Akabonero ak'obutalabika ke kalaga akabonero ak'obulabika. Era nno gwe ojja kusiiwuuka bw'oteesiba ebbiri. Nkubuulidde. Ono omwana gw'olaba. Omwana ono gw'olaba nga omwana agudde wansi ng'azitowa. Omulenzi oyo ayambadde jjaze n'obagamba omwana ono temumufaako naye naye yeekyawa akoowa. Omwana ono ye lubaale mwamusuula. Mwamusuula naye ani nannyini mufu akwata ewawunya? Ye gwe. Aye wala gwe kawala gwe kanampeera simanyi. Kakati gwe ono obubaka bugwe n'ebyokola biba tibiriiyo. Ogezaako okugamba ab'ekika lwaki omwana ono baamusuula? Gwe nannyini kintu, gwe kinyusi. Omwana n'omuwa omukono naye ng'azitowa, lubaale azitowa. Okulera bajjajja si mmere kulya. Okutuukiriza ensonga z'ekika si mmere kulya. Simanyo wenu.
okusomozebwa okw'enjawulo ebigambo eby'enjawulo talisobola biki byeŋŋanzeemu muntu abadde ategeera yuyo gamye oli musomesa osuulawo otya emirimu ate nga n'abamala yunivasite nabo beebaka amaloboozi g'owulira balina diguri ku mutwe nsivu miniyalingi niye ago tegakyali mawulire gye bali kubanga bw'ozaalibwa ng'oli mulundi oba mulundi oba tonyumya simanya sekendule ticha simanya pulayimale ticha oba tonyumya mirimu mirala gyansi nti nsuubula nkola biki omwana azitowa okulira bajjajja kuzitowa omwana oye lubaale wala lubaale wammwe akulembeddwa jjajjaffe kiwanuka omwana oyo abadde muzungu n'omuwa omukono waliwo akaseera omuntu w'osabira omukono kusitulako kati kino ekiseera nampeera gw'olaba oyambala bulungi weekuba kapawuda abalenzi ne bakubira kasimu naye nga kaggwaawo mukazi wattu kaggwaawo n'omusajja akulaba olwali ajja kutuuka nga takyakulaba bali abalokole balina akayimba nti kwata omukono kwata omukono gwange kwata omukono asobole okusikako kati tusaba maanyi pamaanyi jjajja mpamaanyi pamaanyi era ompanguzi nampeera kati buno obudde amayengo gakuyuza gakutwala omuyaga gukuyuza gukuyuza jjajja mpa amaanyi mukyezi mpa amaanyi mpa amaanyi era ompanguzi kakati olwana masajja okusobola okulaba nga weenunula otherwise ku nsi teri ali kusitula maama olwali ne bakuwa omulimu ku weyapooti ya Uganda birituuka biggweewo ekyo kyekireeta empalana mu mafamiriizi famire nejja yeeyawulamu famire neesajjuka lwa buntuntu ng'obwo omuntu omanya ddi nti gwaliko olubaale weewammwe omanya ddi nti gwaliko ensonga zeewammwe omanya ddi nti gwe nankulu obubonero ngaabwo nga bukweyolekerako gwegwe bawalana batudde bagenda kunoonya mwana aliko nsonga era gwatuusa oluvannyuma ne bagamba yingira kale anoolw'ensonga eyo nampeera tukwagaliza olugendo olulungi mu nsonga z'abajjajja abweza nnyo obweza ddala nze omulangira omukyezi.